mukole nnyo sente mbabuulira ebirala byonna bikole naye sente z'obujjanja biziteeke ebbali bannange okulwala kuli expensive mugende mufune kye bayita medical insurance omuntu agamba mbu money can't buy life nga tonnalwala ebintu bisatu bikulu buli kasente kofu natereka kake dwaliro abantu bangi kyendabye bafa lwa bujjanjabi kyekitta abantu ennaku zino bujjanjabi bannange mbakubira omulanga buli ka saving kofuna at least bane medical insurance kubanga okulwala kirala ne sente kirala bane sente zigula obulamu ekyo kyoti waba kikulimba e sente zi you people nze bino byenkubuulira mbirabye n'agange ate nali mbibuusa amaaso mugende mufune medical insurance ojja kulwala wano nge kinzo kweyimirira ze sente zo yo money ekyokubiri bw'oba toyina sente bw'oba toziina beera ne famire yo tewali kintu kisinga famire yo ng'olwadde kubanga emikwano gigenda abo bonna abakuwaga bagenda naye famire yo yetajja kuvaamu so many times tubeera ku nsi kuno ne tubuusa amaaso abaana baffe era nze bwe ndaba omuntu avuma mukyala we amanyira mukyala we neewuunya famire is important bane famire kintu kikulu mubeereyo mabaala naye olunaku lw'olwala ne bakuteeka ku kitanda bakwano bo bayinza obutajja naye abaana bo nemukyala wo be babeerawo obwo obubaka tubutwale nga nsonga nkulu nnyo ebyo ebigambo mulekwa yali mu bitubuulira okusinziira ku experience gy'afunye mu kaseera muzeeyi we ke yabeererako mu ddwaliro nti emikwano gikuddukako abaakuwaganga bakulekawo abaakusuubizanga nti tulibeera naawe mu bulungi n'embubi bayinza okwegaana naye famire tekwegaanangako bw'oba olina ssente genda mu medical insurance ofuna insure omanye nti bw'olwala olina ekisobola okutaasa obulamu bwo naye experience yagirabidde ku muzeeyi we era n'ategeera n'amanya nti bano abantu abatusudiya bigambo bugambo bakusudiya olwaleero bamala ne bakulekawo ebigambo bya mulekwa tubiwa obudde tubitwale ng'ate ensonga nkulu nnyo tubiteeke mitwe gyaffe tuggyemu ekyokuyiga mbu money can't buy life nga tonnalwala ebintu bisatu bikulu buli kasente kofu natereka kake dwaliro abantu bangi kyendabye bafa lwa bujjanjabi kyekitta abantu ennaku zino bujjanjabi bannange mbakubira omulanga buli ka saving kofuna at least bane medical insurance kubanga okulwala kirala ne sente kirala bane sente zigula obulamu ekyo kyoti waba kikulimba e sente zi you people nze bino byenkubuulira mbirabye n'agange ate nali mbibuusa amaaso mugende mufune medical insurance ojja kulwala wano nge kinzo okweyimirira ze sente zo yo money ekyokubiri bw'oba toyina sente bw'oba toziina beera ne famire yo tewali kintu kisinga famire yo ng'olwadde kubanga emikwano gigenda abo bonna abakuwaga bagenda naye famire yo yetajja kuvaamu so many times tubeera ku nsi kuno ne tubuusa amaaso abaana baffe era nze bwe ndaba omuntu avuma mukyala we amanyira mukyala we neewuunya
Family is important. Bane family chintu chikuru. Mubereyo mabala. Na yoru na kuruoru ala neba kuteka kuchitanga. Bakwano boba inzobu tajia. Na ya abana bo ni mchala ubi babira u. Echu nacho chikuru. Muwe chitibwa bachala ba mwe. Bulikantu kona kofu na kulembe za family yo. Please. Binumbi gamba muganda wange. Family is important. Ate chenari simanyi na kumanya. Naye abantu munne tebalina budde. Ora bino byonna bituli ku social media tebigasa. Ne family yo yegenda okubeera waawo. Bakwano bo bayinza n'obutalabikako mu ddwaliro. Nikati n'osanga omuntu ngali ku mukyala wa avuma. Do you even know the importance of a woman? Umeche baito mchala gwe. Bane family. Omuntu takujanga ku family yo. Bobo ya tegeru omugaso gw'abaana bana boluwala. Love your wife and your kids. Because they are the people who will be there for you. Te wabakuli imba. Te wabakulachi. Hey, nze ask me. Nze nkubuli out of experience. Banangola bomo vubuka. Nga manjira mchala we. Mubere ye vubuka. No manjira mchala guwazara mwabana. Na yere timiteri yu. Oluna kuruolu wala. Botegera family chechi. Abantu bajja ne bagenda. N'abamu tebajja kulambula. Ekyokusatu. Bane emikwano. Nze my dad. Ekimuyambye ayina emikwano. Nti president w'eggwanga. Watuukira okugamba nti bakuwe treatment yonna gy'oyagala. General Moses, General Saleh, Speaker of Parliament. Bahuna le boba minister. Abayi no kubanti ainecha makuru chakula. Bani imikuano. Ebyo bintu bisatu bikuru. Have medical insurance. Because you need the money. Ero mpye nagamba. Money can't buy health. Money can buy health.